Abakwate polisi bakunude mbibina nga beita bayizi, abalanga beita bakumi, nga atabala beita bafumbi, wabula nga tebalina kibogerako. Okusinga bano polisi bajja kusomero lya Kampala Parents ne Kampala International School. Okusinziira ku mukungu mu Ministry y'ensonga z'ebweru w'eggwanga Simon Mujenyi, gavumenti yali yalagira kampuni ya Sudiro okulaga abakozi be zirina ne zigaana, olwo gavumenti w'esinzidde okukola ekikwekweto. Bano basoba mu 40, tubasanze nga bwe mugambe, abamu babadde bafumba mu mfumbiro, mafumbiro g'amasomero, abalala babadde batwala abaana, be batwala abaana mu toilet, abalala baagulawo geti, be bakola ku mageti. Kama somera tulanye. Abalala, aba batono nyo, basomesa, batini nyo. Aba venga wakole minimo ngaji wa somesa. Na hii, nafi wano wana Uganda tuina basomesa baitivu. Aba ino wakole minimo ejo. Polisi tegeza nti abasinga kubano babera munzigo ta, na abalala bakola chiro, urobu tabira na biwandi iko. Walua abalina pasporti, nga zirimo facilities, nga zirimo visa the straight order. Walua abalala, abatalina complete ya. Tuna zula nti omuntu atula wano mu Kampala Parents oba wawe oba Kabila Club oba Kisu wona oba Munyonyo Speak Resort oba wa tugenda kumufulumya. Ebikwekweto okusinziira ku gavumenti bikyagenda mu maaso okufunza buli mugwira waali. Tugenda kuba screeninga, tugenda kubalaba oba balina ebisanzi oba nyedda. Tewali esomero oba kitongole kyonna kye tugenda kutira ku liiso. Tewali wadde neweebera wa tujja kugendayo. Neweebera ne government institutions ng'erina abagwira be employee nga wano. Balina okumanya nti amateeka galina okubanga gagobererwa mu bulambulukufu bwako. Twahmukibi, Ahab Bwesige, NBS Amasengejje.